Kumaliriza nyo ichi chinechowe na kuzo mwezi limunana, mwezi kwa September, mwaka bili ya bili. Nize Moses Wamala, program mwesewe bili, ichi chinechowe alilo tu Child Deco, watu zeko Naguru Studios, jetu zitade, mwaka ga Captain Francis Babu, nela nga tu wangutu kwa tukeno kuchaza, ye Honorable Margaret Nantongo Ziwa, of course, alina flag kakati enzijuvu actually. Techa ina kukubuza Nakawa West. Bili ya bili mugumu National Resistance Movement. Gemanya mapia. Bili ya lese. Ela noza she's fresh and clean, reloaded, energetic. O competing. Mbanya kwe sechi gambo. Echa manate is the right word to use. Kumiaka jana in quotes the young boy. Joel Senyoni. Tujoko wila ngatubila. Nemi tukeno upogila kukose ulego nulwale ilo. Kamiyufuka National Resistance Movement. Kagenze maso na kuro kutano. Zali na kuzo mwezi nyao. Musaya abamu neguika. Mubiamu nejibayo. Na ye awamu atine wabeida pole nyo. Nemi gena maso nebitambula bulungi. Eno muna Kawa West. Wadenga walo ya tute petition. Agama anti. Walo itata mbenyu bulungi. Na ye Honorable Margaret Zuwa. Gena maso kuwela anga. Ye sanyu kila dhala obana wa zoku mwye za yo zanti gala chitufu gena kuwe langa wachiki ila bili ya bili mungu mguzu vya nja wa vinji nyu onyaliku East African Legislative Assembly obade yala mwuruchukolo wa mwanga magati samanga magati naga East Africa ila ya wele za yo konga speaker 2012 wa yaronde wa 2014 atina jiwa mwa Westgate nila nasigaranga omwaka wa yala munga kule munga chikiri ya Gwanga, Uganda. Ebuzo vinti nyo ya kumobili kumina mkaga nga ya gala kaloilo gendo kuchikiri abantube na ene chitagenda bulungi bili ya bili mungu magama. This time round agena kuwe langaji. Bipi achivi ya leta to the August House abantu wana Kawa West mpia bichivi ya gendo kuwate lao nenso ngendala nyingi ilalu wachi achakiririza mu National Resistance Movement wadenga abamu na abage na mskolo abajikaba. Kosa wagama anti minzo kuba ebintu bigenze bichuka ya nega seko dawa ni wetuli ya tuge na kuwa tuwa ya mkutu lijejenja urumja kuwe lako Dota TV Uganda, Facebook, Twitter, Instagram, sako na YouTube uja kuwe sa Let's Talk UG Politics wa UG Votes 2021 chitufu sisi cha kugama anti mkwaniliza nja kusoko kwebaza okutuwa umaga ni kuja chitushi ni chowa lero tuloto no tuwayo jetuli okubera ngate togira ku nsonga ezenjawo Honorable Margaret sebo nange ne yanza nyo okumpa omukisa guno okulabika ko ku mpeo ku mkutu guno gwa Delta TV bannaffe abatulaba mwebale okutulaba mwebale okutuwuliriza era tubaniriza mpozi nja kugamba nti amanya gange nze Margaret Nantongoziwa ila njia kutuwala mkisa gunoko wa Zakatonda nti kati nze mkute flag ya NRM ya wa member wa parliament wa Nakawa West. Chito chia liko kubuza na ndoza cho chito ofisi cha government uba kubuzu inawebiti nitu wawuli dote wako zote nzi nesani wendi already nari feel zenda ndia misani finiwena kubila kasumu ngera already the happiness I could feel it. Na ye, definitely it's an exciting moment. Chisanyusa kubanga wabeerawo okuteekamu amaanyi ag'enjawulo nyongera nnyo okutegeeza batuwuliriza nti nebaza bannannakawa kubanga bangi nnyo nabatuukako bangi nnyo nabatuukirako ddala eyo bitundu byaffe eby'enjawulo gye babeera okuviira ddala ekyanja e Nazaleti ekkondogolo ewalufumbe Kisasi Central, Etuba, Mukoto, Koto 2, Nsimbi Ziwome, Mukoto 1, Mulimira, Mosempija. Yonayo bitulebe na bituukamu mu Naguru, mu Go Down, mu 3 Go Down, 2 Go Down, 1 Valley, Bank Village. Njia kubimenya bibaleyo mu Mubanda, B1, B2, B3, B5, B7. Na bisunsa Chambogo, UPK, Upper Estate, yona natukayo. Ntinda, zone, village za fezo, nde kumpia kumina mwenda na situ semu. Chiche ntegeza, chiche ngamba. Tinatambu nde, ni ntuka mbantu. Okay. Kutambu lo kutuka mbantu, banyaniliza mwenji. Ilanja kalo kubeba za.
ate nebamba nebambeeramu nesuubi ate era nange nembabeeramu ne hope kubanga tuteekawo enkolagana oba tuteekawo relationship wakati w'omulonzi ne gwe balonze. Relationship eyo nkulu nnyo kubanga yesitula ekitundu ku kitwala mu maaso. Nolwekyo olutindo olwo twaluzimbye era mu kuluzimba era mwe mwavudde obuwanguzi kati bwe nsooka okwogerako. Era nkakasiza ddala nti obuwanguzi buno bujja genderera ddala okutuuka February 2021 lwe tugenda mu kalulu kali akali jeno aka Electoral Commission. Obulinga nti ne 2021 February oyinza okubeera ekintu okirina mu ttaano. Nja kubeera nakyo mu ttaano mu linnya lya Yesu. Omuntu ayinza okwebuuza ewo byatambudde violence bintu ebituba kuyiwa omusaayi kubagana masasi naye omuntu ayinza okwebuuza kakuyege gwe yakutambulidde ati abamu twakumikiriza okulaba nga amasasi gavuddeyo emmotoka bazookyezza ebintu of course omuntu ayinza okugamba nti bibadde biramu obumyufu obw'enjawulo mu myaka egy'enjawulo ebyo ewo wakimala egiyinza otya okulaba nti ebintu ebyenjawulo tebyagenze maaso mu kampu yo. Mulimu okubeeramu n'obugumiikiriza obw'ekika ekyawaggulu kubanga definitely abantu abamu kye tuyita discipline mu luzungu mu luganda nkiyite buntu bulamu oba nkiyise empisa. Abantu abamu oluusi basiiwuuka empisa ne bateeyisa nga bateekeddwa kweyisa. Abalala ne bakyokooza provocation ne bakyokooza bannaabwe ng'era bw'otobeera a seasoned bw'otobeera muntu mugumiikiriza nnyo oba ali refined era oyinza okutuuka okukola ebitasaanidde. Nalina incidence nga bbiri emu omu ku ba opponents bange yajja nayingira nagezaako to block the gate ngaalina allegations ayagala okukola naye had to call the deputy RDC nalina okubeera deputy RDC nalina okubeera DPC ajalabe what exactly happened era lwaki omuntu asobola okuddira emmotoka ye na blocking oluguudo mu enclosure mu ssomero fena mwe twala tugenze oba mwe nali ngenze okusinkana benaalise ba coordinators bange bwe twala tuorganizing okulaba tunatambula tutya mu ntambula y'akalulu naddala mu kuorganizinga mu kulaba nga so bw'otoba na self refrain bw'otoba nga tusobola kwefuga ebintu byoyogeddeko bilikire okubeerawo naye kiba kikulu nnyo omuntu n'omanya okwefuga n'omanya engeri nti ebintu embeera efaanana bwetu bwebaawo ogikwata otya era kikyolina okukola. So kati kiri unfortunate nti waliwo bannange ababadde mu mbeera etaabadde etewa kifaananyi kirungi nnyo NRM naye nga saagala kugamba nti ebyo bya NRM kinomu individual weaknesses sijja kugamba nti it's condoned mu NRM nti yenkola nedda si yenkola era mu NRM tulagirwa oba tutendekebwa mu ngeri omuntu gy'alina okweyisaamu. Akabati tekavudde ku akalulu kano ak'okusimba mugongo kuba bangi bakawakanyira nga resolution ejja of course from the neck okuva ekyobbeeri akobuzibu tewavudde waneene. Nedda sijja kugamba nti nti obuzibu bwavudde mu kusimba mugongo mujjukira bulungi ti ne mu LCs LC1 ezaakaggwa era enteekateeka yali yakusimba mugongo ate tikibadde kipya. Okusimba mugongo kuno twali yeyali enkola gye twasookerako era twasimbanga mugongo tufuna abakulembeze abalungi ennyo n'olwekyo siroza nti no provocation eva kusimba mugongo naye nga mpozi ebimu ku nawuliddeko ebiyinza okuba nga byaleese emitawaana nti gye tuyita voter roll oba voter register abamu babadde bagitankanamu mu bitundu ebimu si wonna n'ebitundu ebimu era olw'okuba nga abamu babadde bagitankanamu kyekyaleeseewo president oba chairman wa party okugamba nti abantu abamu baalabika nga tebaafuna mukisa kuyingizibwa ku register era mu mbeera eyo n'agamba nti ddala omuntu bw'aba nga mutuuze mu kitundu ng'era amanyiddwa bulungi era nga ssentebe asobola ssentebe owa NRM w'ekyalo ekyo ng'asobola okukakasa nti omutuuze tulina n'ekitabo kye tuyita ekya yellow book gye tuyita NRM book ku kyalo nga naye mwali
asobolera ddala okukkirizibwa naweewa omukisa n'ateekebwa mu regisita n'alonda. Kakati ekyo kyaleesemu okutankana okumu kubanga ekyo kiba personal judgment ddala omuntu ono mukulu wamala abeera mu kyalo kino ekyennaggulu mu buyinja okukola personal judgment. Kakati awo nekireetamu doubt mu bamu kati awo nawulidde nti yaleeseewo ki Kulaba okukukuba bintu binyama tulakuba mu torch ekyo present ya chiefs of course ku lunaku before ngenkera mugenda mukulanga nga mulonda ng'oggyeeko ekyokusimba mugulawo kibakubamu ebituli nekyoloza tekyayongedde kubeera nga kireeta obuzimu bamu bagamba nti aba opposition bakozesa omukisa guno okwetaba mu kalunaku kakati nja kugamba ku bintu bibiri nti bw'obeera omukulembeze waliwo presumption oba kalina kiteekebwa nti presumption tinga omukulembeze owa LC1 oba owa NRM ku levo yaffe walibadde ne integrity egambire ddala nti yes mukulu wamala asula ku kyalo kuno wa NRM kubanga ekisooka walibaddewo ebintu ebiri basic bwe mbeera mubadde ba NRM era mbadde mbeera n'omukisa okutuula n'omanya nti oliwa NRM oliwa NRM oliwa NRM bw'aba siwa NRM walibadde omumanya nti yeetakkiriza mu NRM kakati omukulembeze ku leve olina that integrity egamba nti kusobola okwawula owa NRM okuva atali wa NRM n'olwekyo mu ngeri eyo pulezidenti yabataddemu obwesige kakati baba nga bo bennyini babuyiye si musango gwa pulezidentiobukere ekikeerezi ekyo kyazze olw'ensonga nga ssatu ezimanyiddwa nti okusinziira ku nteekateeka y'ebyokulonda waliwo period eyali egazeetingiddwa okuwandiikiramu abalonzi era period eyo yali yaakaggwa owali awaliseewo wiikisi nga bbiri oba ssatu ne wabeerawo display kakati naye awo we wabeera problem eya COVID-19 ne wabeerawo lockdown wabeerawo lockdown ebbanga eryo lyonna kumpi lya myezi ng'ebiri oba esatu nga bwe mujjukira obulungi tewaali kibadde kikolebwa kati buli kimu olwoba kyayimirira ne display teyakolebwa kati display bwekyakolebwa omuntu katamanya nti oba bwe bakoze regista bantaddemu oba tebantaddemu kati olwoba abamu baali tebabataddeemu abalala baali boolyawo nga tebalina mu ggwanga abalala baalinza okuba nga baali bakolera walala ng'ate basula walala ne babeera nga boolyawo kakati tebaafuna mukisa gulabika kulaba regista display oba ndimwendi mu role oba siriimu oba mulimu abaafa oba mulimu oba oba abaasenguka kati ogwo omukisa gubadde tegwaliwo era okutuuka wabaddewo oku cramarin okusaba ennyo tibannange nga titulabye ku display kati mu kusaba okwo ne bateekawo ka periodi kabadde kanaku nga ssatu okuva ndoza ennaku z'omwezi nga 29 oba 329 awo tukanga ennaku z'omwezi nga 2 ne bateekawo periodi eyo ebeere ya display unfortunately periodi eyo yabadde enfunda nnyo nti regista okuva ku district okuddayo ku byalo mu bitundu ebimu kyabadde very cumbersome era ezimu zaakomye ku sub county tezaatuuse ku byalo kakati nekitegeeza nti era exercise eyo ya display teyabadde as effective as it must have been kakati mu mbeera eyo ng'omukulembeze yabadde ali duty bound okulaba what is the most immediate mitigating measure era obuyinza obwo bwabuzeewo aba chairman kubanga teyagambye nti buli omu alonde naye yagambye nti chairman owa NRM ow'omukyalo bw'abanga alina evidence ddala omuntu oyo mutuuze mu kyalo wa NRM tugamba mwali mu yellow book akkirizibwe ateekebwe ku regista alonde n'olwekyo discretion eyo yaweereddwa chairman oba chairperson owa NRM bw'aba yagikozeseza bubi that's unfortunate abagamba nti ebintu ebisinga ebyalangiriddwa mu bitundu ebitali bimu biri legitimate simanyi obubaga okulondebwa kukabadde legitimate abamu bagamba ebisinga ebyalangiriddwa kutuna waliwo ife ebitanalangiriddwa from friday waliwo ife ebyalangiriddwa nga bakazemu ne bakaba emirundi ng'esatu emirundi ena oba yabaddewo okutaano gwe basse okusoma nalangiddwa nga akulembedde akalu konna konna nga bwe katambula akamyufu do you take it as legitimate or not very much nja kugamba nti ekibeerawo kasita obudde obubeera gazeete
ne bukkirizibwa ko nti bugenda okulonderwamu era official elections is taking a place ekyo ebivaamu bwe biba nga bivuddemu bitwalibwa nti byebyo individually oba individual places bwabaawo discrepancies ebigambo bino njya because ekizeera mu luzibuobutakwatagana bwabaawo discrepancies ezo teki invalidatinga kulonda kwonna tekisuula oba tekisuuzisa kulonda kwonna awo wenyini awali ekizibu wokka webatunuulira ne bagamba nti kati wano buzibu ki obubaddewo era obuzibu obwo bwe baadressinga bwabeera ng'obuzibu buli waliwo obuyinza okubeera superfluous obuli kungulu basobola okugolola bwoba nga buli deep awo basobola okugamba nti no ti chairman wa electoral commission abeera ne obuyinza okugamba nti okulonda okwo kusaziddwamu bwaba nga balowooza nti no ti ddala tekubaddeeko kizibu naye ng'oludda olumu terumatidde luba lwaddemba okugenda mu kkooti so okulonda ebyavudde mu kulonda nja kugamba nti biri legitimate kubanga biri mu budde oba biri mu nteekateeka ey'etteeka erya NRM era mu mbeera eri gazeted mu mateeka oyogeddako ku ancient days of course gye twava nti twali mu kusimba mugongo ne tujja mu secret ballot box gye tulaga tekinologiya n'ensi engeri gy'evolving nga gyegenda ekyuka do you think mu myaka asatu mweta national resistance movement kikyagwanidde okukola akalulu ddala kituufu akamyufu nga kakusimba mugongo wana leda ojja kukyogera mu mbeera egamba nti tugenze mu maaso naye nga tujja kukitunuulira in terms of cost tujja kukitunuulira in terms of organizational capacity tujja kukitunuulira mu terms of the technological layout oba technological you know organization kakati tubadde ne situations eza ballot boxes ballot says emirundi egisinga to ending up nga tuziprinting the outside this country ballot says because of the fact that yes bannayuganda bali bit smart oba bali very smart tewaliwo kibakaluubirira to reproduce ne bwebanga ka ballot kali mu seal era nabo kasobola okukateeka mu seal kakati twesanga nga obululu obusinga balina bukubulya bweru wa ggwanga south africa newala nawala kakati okugenda okulaba nga the cost is so heavy ate nga definitely as you may appreciate ne competing demands mu ggwanga sinto so cost of election bwebeera nga ejja kubeera waggulu nnyo nga nakyo kijja kwongera okulaba nti kireeta ebyokulonda okufuuka almost inaccessible kakati ekyo ekisooka ekyokubiri ne tekinologi ono gwe tutunuulira emirundi egimu tugenda okwesanga nga oluusi tali integrity proof emirundi egimu nga multiple voting takes place which is very rare mu kusimba mugongo nati tekinologiya bwabeerawo nti osimba mugongo nira erina ebyuma woogenda bugenzi n'okukwata kubeera president amsorusa yayogedde statement newunya nti oba tebamuinforming ebimu nti ebyuma bwe biri actually honale nti thumping kyoki tukwatamu obukwasi nemanya nti awo naalonze nebwa osimba layini genda wali nti omuntu ayinza okuba bintu bingi byebuuza nti tekinologiya already electoral commission is trying its level best okubeera nga egifuna era ekisobola okgyakusesinga egikozese but then NRM nga party tubadde tetunatuuka kugifuna ate era nga cost eyo si nyangu tetusobola gaa tugende mu electoral commission tuwewole ebyayo tubikozesemu NRM no so because of that NRM ne capacity yaayo ekitunulya nti notigwagamba abantu tikusaawa bweziti fenna tugende tusimba olunyiriri abanaabeerawo tusobole okulonda abakulembeze baffe nga kisoboka there is no harm in it strength growth of course omwana azaalibwa n'ayavula n'akula n'asajjakula demokrasiya azaalibwa n'ajja ng'akula awamu mu mwanga agenjawo n'azingama simanyi the right term to use ngaku wano mu ggwanga uganda
demokrasi wechime meta wamu kwebaga mchimi nati dada chitufu mwali miaka satu mwena are you going forward or wamu dayo jemu hafi? We are going forward, definitely. We are going forward. Kusimba mugongo hana? Definitely. Ile tusura ganti kusimba mugongo is backward. Kubanga, njewa na mkuhuli, uinzo kuloza anti noti kusimba mugongo is very backward. Go to any European country, when you want to board a taxi, you will be in a queue. You be in a queue. But not voting, kuba. Never voting, why not? Why not? Don't get the chance to pay on the cash team. You be in a queue. A queue is not backward. A queue is just a respect of each other. And here we are expressing our tulaga our will. Tulaga our preference among candidates. And those candidates may be party orientated or may be same party. Here we are actually same party. Nenga tuna individuals within the party. Honorable, there's no harm in it. Into cost reduction, of course, chakibwawo. Nekigamba nti emigozo bano obutakwatagana obubaawo kugenda makoti biki biki bibeere nga bike oba biddako wabbali olabya ddala nti ona bibiramu egyalesa akalu kano k'okusimba mugongo gyatuukiridde cost has been ekigambo ky'essente nga bwe oyogedde ddala true tewabadde okuprintinga ballots wabadde only declaration forms after the declaration forms kugabula obulu obungi ennyo bwali kubiddwa if anything olusi in excess boda boda chiwa kubidwa. So that cost is out. Kashitanikira wa kuna bichi. Secondly. Kati ninyo kashitanikira wa mchitune cho kuhiri. So wetu gende mubulango. Binji nye bicha ina oku zuri. Waba unearthing the realities behind the NRM primaries. But waga yes, the cost reduction. Sete zaate kwa mzizo kwa zaakende de. Na ata vantuze vata demu on ground. Mtu echiro na jana agaba ensimbi kumacha. Of course, the video mula kumitimba gano, olinga gaba kumitano, nga watu wali mulaini. Bitegeza achi mchibina, echimaze miaka satu mwe tano, mkulembeze, nga atela binu, bibi achi tuwa la musiko, okulaba nga chiruwa anilida, okubi uo ululu, okui uo msai, nenso ngeze njawu, nga naba mkatiba pocha, wakalu, wesibi ikeko meotova. Uwa ochai nangi Moses Wamala program, wesibi tuchari na guru wanowe tuline, Honorable Margaret Ziwa, of course, some baka kakati alindiri desimanyi, alibigamo yeti, alindiri deokula ina bili ya bili mungu muna kawa West producer wange, yeye ya sanyusi nyumba wenda kawa West mamu kolete, omulimu ama teno guasingo kwa galokuleta, omubaka, owe mbavu, vigamo vya producer wange, nama danonga, amunga matidela chitufu. Gwanga ni mweta agina dada. Na yesu nga inja uji tutanikideko wakamifuka National Resistance Movement ya minoma miinji nyo ejayo gira zichikila bili kumina mwenda of course seki ya tura sunga zinja uji chobe kwa resolution zijanga ziteke wakunga ganti akaluka nena akamifuka andibade kakusimba umugongo ule sunga zinja uji na ingelezi mu ezazemo kukakasiwa na angezi nakakasa kwa limu abantu na kuzunchibaita okulabisa nti omuntu wabangu wagira NRM tuchilabile wali eri nti dawe NRM ogende ku bwa independent ngo kakasiza nti akaluka kubi nti webera nga laini ebadde k'abantu abiri ddala kitufu wala abali abiri si kugamba nti ballot paper baataddemu ate obululu obugatte waneno temuli nti owaki naye ate bye twagenze okulaba to the end nga ku laini babala abantu abiri omuntu awandiika n'awandiika abantu bibiri byonna tugenda bitegeera nti akalulu ate engeje kabiddwa mu this time round abamu bali mu kubitanda kati already four people bazikiddwa bafu abamu kati bali kubitanda bya mwesi gwa kutana twabirabye nchaga okumanya Honorable Margaret Ziwa kyaloza ku nsonga zinene then tujja kudate ku candidate cha yewa candidacy ye ya bi yali mugumu na kawa West Plains kizalima Honorable wetukomye wali eringa tutunuulire ensonga nti obadde na kitufu ekintu si kyavuddeyo ekyabaleesa ensonga eno bantu bana baakubiddwa amasasi amu omu yatomebwa emmotoka katika mu south neyokyebwa waliwo abaakwatiddwa of course nga n'ensimbi bagaba mu layini nga olyani kugaba 15 wa n'ensimbi ezaateekeddwamu abantu okukola kikubeera nga bawangula akalulu kano mpitirivu nnyo
bimwavu deli mu ballot box ate kakati bitulaba neno waliwo enkyukakyuka omanyi ebyogera biba bingi oluusi ebimu bibamu ne exaggeration bwe njogera exaggeration sitegeeza nti tibibaddeewo naye oluusi bibeera nga oluusi bitwalibwa out of context naye nja kugamba bwe nti nti ebyo ebibaddewo NRM tegambangako nti abantu mugende mugula abantu bulayi tekyogerako era yo si yeyabawadde ssente zebagenza okubavuma sijja kwogezeka kigambo kya luzungu naye nja kukyogera nti text to entangle aleete ssente neguwaziwadde bona bali equally culpable ono azigamba nti notizireete ne azireese bonna balina okuvunaanibwa nakati maybe gye tujja okumuvinga okudda ku next level wajja kubeeraawo be bawadde ssente n'abaazi bawadde naye nga tunaba kutuuka eyo nja kugamba bwe nti nti okulaba nga process ey'obyokulonda eyongera okugumizibwa abantu tekuli anaalowooza nti mu process eno I'm just a tool or I'm just a subject naye nga ndi participant buli omu alina okumanya kiki ekitegeeza okulonda oba okwenyigira mu kulonda bw'onoogamba nti no nti right yange yenkana siringi 15 ne bakuwa 15 naawe noobeera nga ekyo ky'oli worth oli ky'ogenda kuddayo kumubuuza tibannange ebiri mu paalamenti biki wange wawadde wasiringi 15 oyo ye mulonzi kati omulonda omulonde naye bw'aba ddala yataddemu oba miliyoni bbiri oba ttaano oba biliyoni n'agamba nti no tinateekamu biliyoni lwaki ate oba nateekamu biliyoni ate nzirayo okuleekaana n'abantu so bombi bali punishable kukiba kyetaaga tubeera naye sijja kukyogerera nti kyekiteekeddwa okubeera kubanga nze sijja kujjayo evidensi yet gye sinalabako okujogerera naye nga bwekyalibadde nti bwobanga gwe oguze abalonzi n'abalonzi nga ssente bazikkiriza mwene muli ki nina muli ikwale laibo muntu ayinza okwebuuza honorable Margaret Zuwa yataddemu ssente zenkanawa okuwangula akamyufu ka NRM mu Nakawa West sijja kugaana nataddemu zino oba zino kubanga difenti waliwo esente ez'obuvunaanyizibwa z'olina okukozesa oteekamu amafuta mu motoka n'ovuga n'ogenda mu eriya gy'ogenda oluusi venue w'otuzizza abantu naddala kati mubeere badde scientific oluusi venue eyo oba olina okuteekayo esente naye sente si nyingi nyingi 10,000 5,000 2,000 okusinziira ku venue w'ebeera oluusi kusinziira ku kifo kye mutudde n'ogula amazzi abandi banywa amazzi oba sooda basikale oba abamu bw'oba okoze olukiika nga lwamuluka oba olwawo nga lugenze ku constituency level naye ze tutakoze ennyo olwekubanga kati wabaddewo covid incidence ng'abantu batambuza kiwanvu obadde osobola okubawa transport abazaayo bacoordinators bo obadde olina okubawa iyo kasente aka airtime kati ezo ze sente zetutunuulidde ezibadde ziyamba abantu mu kukola emirimu emirimu egya campaign egya coordination honorable Margaret Zuwa yalinako engeri gye yeenyigira mu kubuulirira abalonzi before the primary bituufu si bituufu sigirabangako era sigimanyi era sigyenyigiranga waliwo omu ku abo abeesimbye of course yataddeyo petition n'agamba nti okulondebwako kwabadde legitimate nti gw'omu ku abo abeenyigidde emivuyo egy'okulaba ng'ate in quotes akalulu kanene okadibaga okubeera nga ekintu kijja kusaidi that is false nze sinenyigira buko mivuyo era sinaba kugiraba era sinagibeeramu abalonzi tewabagulira sina bwe nali mbuliridde simulina era waliwo allegations eziriwo simanyi oba enkola eyagete eyoku okuyitimusa abageto oba uplifting the lives of abali mu geto empulandoza honorable kitegeerako program ya president yoweka kuta Museveni ne ofiisi ye tebadde ya leero program ebaddewo since 2019 ebadde ereejo etambula yayimiriramu olwa covid
Niyo COVID weyata gukuse program ni damu ni tambula. Evi gambi bantu kona ni kumu. Evi nitu evi nja ulubize ozote kamu na awe amanya agago mseha wa chichiwa suwe ya ticha campaign. Yedama uche batute voters bribery. No. It's very unfortunate. Kakati, program wenu weyatandika. Mbabu weyatandika, fenda ba candidates tuwa itibwa. Aba NRM. Mm-hmm. Then tugeenda, to witness, tuwagenda kola chi, kulaba. Ebintu ebireteddwa mu constituency yaffe. Era fenna tuwaliwo okubeerera ku ffe abayimiddewo ku MP, okutuukiridddala ku bayimiddewo ku bakansala aba LCC. Twatambula mu bitundu ebyasukka mu mwenda olunaku olwo, it's a Friday, and we call very well Friday 29th. Twasookera Banda, eyali abaana abakola mu briquettes, abakola mu sigiri, n'abalina ebintu byonna bye baali bakola. Ne tuvaayo. The second project gye twakyalamu yali ye ntinda. Entinda ba youth baba wa Pigare project. Very good. Our Wednesday. Youth project yeyo waliyo omukyala Francis eyabawa part of her home. Era nayo omukyala oyo naye alunda embizzi. Fortunately or unfortunately, chiumba cha embizi za Francis ne chiumba cha embizi za ba youth biri wamu. Era twatuukawo naye nga kino eky'omukyala kyekiri maaso eky'abavubuka kyekiri mabega. Ekiyumba ky'omukyala bambi nga kiri mu solid state. Kyali kikolapusinze amabaati nga gatuulidde ddala ku bisenge nga tikikyali na mpagi zikiwanirira. Of course, when you get a solid state, abaliwo abategeera obulungi era nkyogedde nti abategeera obulungi twali concerned. Lwaki kino ekiyumba kirabika bwe kiti? Nga ti kiri kirungi nnyo, kirabika nga bwe kiri, kino kirabika bwe kiti. Lwaki abaakoze kiri tebataddewo spirit ya good neighborliness? Na kino tebakiwaayo ka repair, ne bakiteekamuko ku mpagi ne kisigala nga kiyimiridde kubanga n'amazzi enkuba yali yakatonya nga wonna wali soaked. Amazzi tegatambula, ngamba amazzi ntegeeza nti kati amazzi agava ku bbaati, omusulo ogwasusu ogw'embizzi, byonna nga byetabudde nga ddala n'abantu basobola kutuukawo. Abamu ku ffe era twakiroyizinga nga ku nsaana. Tiyo bannaye mwabadde mukola sitaayi eyammwe. Lwaki temwasobodde kulongoosa sitaayi ey'amaami? Ekyo kyasooka. Ekyokubiri, of course, nabo ne bayita mu bye babadde bayitamu. Ekimu ku bye baayogera ne bagamba ntino nti tebabadde na miti gimala kusobola kuyimiriza kiyumba ekyo. Era mu mbeera eyo yonna gye twalimu, ffenna twaliwo, Reverend yaliwo n'abantu bonna baaliwo, abaana kye baakola ne bakola olusoggo, baluyita lusoggo mu Luganda olulinga olw'enswa, ne balutambuza nga balutuyisaamu. Ffenna abaaliwo buli omu yalina ensimbi mu nsawo n'ateeka mu ki? Mu lusoggo omwo ssente. Ne bannanga balabona ne bateekamu, nange neeteekamu ssente mu lusoggo omwo. Ziyambe pulojekiti eno, ziyambe n'ekiyumba ky'omukyala okubeera improved upon, okusobola okubeera nti definitely embizzi ziri bwe ziba zirwadde ne ziri zijja kulwala, oba zino bwe zirwala ne ziri zijja kulwala, ne tuteekamu ssente mu lusoggo. If that's what is called bribery or voter bribery, I didn't seek it. Batuyisaamu engeri kibba eky'obukeezi era bwe kitibwe kyayita. Finally, give me a minute. Okay. Finally, ne batutwala okulabwa embizzi kubanga baali bazireese nga bazibawadde. Era mu discussion ne batugamba nti babawadde embizzi ttaano ensajja, embizzi baleese embizzi ttaano ensajja n'embizzi ttaano enkasi. Nze nange ndi bulungi. Ne mbaga nti eyo ratio tekola. Embizzi emu ensajja eweebwa embizzi enkazi nnya. Ne mbaga nti nti eyo ratio tekola. Era ne mbaga nti bwe muli bamulowoozezza nti mulina okugigolola, nze ndina embizzi ewange muli zinona. So that was as simple as that. Kubanga embizzi zino bw'obanga ozirese puresha eyo bwe zituuka okukula ku stage gye tuyita stage esala, ojja kwesanga nga ezimu zifudde olw'ensonga nti eyo ratio tebalansinga. N'olwekyo oba ekyo kye bayise voter bribery simanyidde ddala bwe kijjira. Kubanga ebyo
bye byalinga amagezi gw'oyongera okuwa abavubuka abali mu kuyiga okulunda ate nga n'amagezi nja kugamba nti noti tosobola gayita bribery because I'm a leader in my own right era nsobola omuntu okumuwaki amagezi ku kintu ekituufu nze kyemmanyi sekigambibwa nti wagenda maaso nayo n'obongera kemis itwas like it's right it's an offer to them bwebalibazaagala balizinuna bwebalibatebazaagala balizirika they'll keep picking them so tebanazireceiving they have it okay they have it ensimbi ezirowoozebwa oba ezoogerebwako nti ezaateekebwa mu lusoggo waliwo ezenjawo zebogerako nti olina ezenjawo zozoogenda oba wa mitwalo kumi wateva abantu bwe bateera mu projekiti eyo eyenyini yembizi kale kakati evidence bawagirira bagireeti kubanga kati eyo mbizi that was one project twagera projects mwenda that day kati yonaona wafuka wa mbizi the piggery was only one project only one and wali abalala nabo baleeta ebintu ebirala ne babyongera mu mbeera ey'okuyamba abaana bano abaki abaana bato kwegaa kyenja okugamba tino nti munnange oba ye yacomplaining bwabanga awulira nti ground yali emulimi okukolako oŋŋamba okukola tuuka mu bantu abantu bakulonde allegations zino biki byebanoonyera magezi kigobawa byonda sinaki no comment olw'ensonga omukisa baagulina it was an open field genda mu balonzi oba nnyonnyola biki by'owulira by'oyagala okukolera nakawo west bakuwa akalulu genda mu balonzi oba nnyonnyole and that's what I did bwe tubadde tutandika program nkubuulidi where I went I can physically tell you ku saa 8 nali Kondogolo ku saa 9 nali Walufumbe ku saa 10 nali Tuba ku saa 11 nali saa central ku saa 12 ninyingira nekoma wenda ku then the following day I have been moving from zone to zone kati oba omulonzi yandabako nenjogera naye nawanikala nkono nambuuza ekibuuzo naga nti guno omugga gwaffe wano trench yaffe eya valley lwaki sifa abennaggulu abaweebwa omukisa okugigogola ne batuleetera abagogozi be trenches nga babajja kawempe not even come regularly okugolola omwala that is a problem identified mu kitundu ne tugenda awalala nebaga nti ffe tetulina mazzi amazzi okuva lwetwava gatandika saa 9 ez'ekiro ku saa 11 nga gaweddemu and that is the only period we get water mu bitundu kati okuviira ddala wonaetinda okugendera ddala okutuuka ekisaasi teri mazzi and I pick my phone and I call them the general manager national water lwaki tetulina mazzi mu kitundu kyaffe is that voter bribery gatakikola with an intent is that voter bribery no it's not It's an issue nen kati wobadde ojira wane waffe tewabadde masanyalazi I picked a phone and I called aba umeme lwaki tetulina masanyalazi and if they come and fix it is that voter bribery do you call that voter bribery I don't think so you expect me to keep quiet when people don't have water that's not voter bribery they have a need I have the responsibility to inform those who are concerned I've not picked money to give it out but I've expressed the need oboolyawo board tebamanyi nti banana namba ya national water nze njirina why don't I remind them as we wind up ngatumaliza ku nsonga ya primaries okutunuulira akamyufu kaneeno kagenda kugatta oba kwongera kwawulayawula kibiina responsibility ey'okugatta si yakamyufu yaffe abakulembeze bwe muva mu kalulu you need to extend what they always called an olive branch eri abo bw'oyimiridde nabo of course akalulu kaluma when you've lost but nja kugamba nti omuntu tosinga kibiina ekibiina kyo bw'omuntu okisinga nolwekyo okwagala kwo ng'omuntu okuzza ku bbali n'otunulya the greater good ey'ekibiina observations zo ze ziriwa after akalulu kaneeno biki ebyongedde okulaba nga omuwagizi wa national resistance movement ate member nfanfe definitely nja kugamba nti buli lwe tuyita mu primary wabaawo experience ebaddewo this is also an experience nja kugamba nti this is more peaceful to me than maybe the ones ezibadde za ballot where people
abantu abamu nga batuka n'okugamba nti bajje boxes 10 ne bazijeri ne bazireete nga tomanyi na kiri mu boxes ezo 10 where at times they nga basobola n'okuwaleging nti obulwale businga ne namba ya register nsuubira nti yeri yabadde beta kubanga olunyiri baalukubye nga balugeraageranyize ku ki ku register nga bwe yabadde era ne babalanga buli omu alaba nti olwono lwe lusinze olwono lumpi kakati okuva kwawo waddewo kye tuyita level ya management eya talent kati wabadde olina okubeera ne be tuyita ba candidate agent abali sharp ate abali truthful abamakinga sure nti oba ofunye obululu nkaaga kaga zeziwandiikiddwa si 11 oba ne munna afunye obululu 4 anage gawandiikiddwa si 14 oba 24 then process negenda maaso ate ekyo kyetaagisa nnyo yesobola kinagambye nti nze natwala n'obuvunaanyizibwa okubeera nga ba candidate agents bange nafuna omukisa ne mbatuuza ne mbabuulira what to watch out for and what to be very observant with. Honorable, kikumbusiza ekibuuzo ekya unity versus of course disunity oba okwawukana oba divisions ekigenda okubeerawo nti tu experience nensonga yokulaba nti ebikonge ebinene versus nga byekubagana nti mu kampala tukirabye ona afasinga ono netulaba mu constituency ezimu okulonda actually gyekuyimiriziddwa oba gyekususpectingiddwa nga mutabani wa gundi muwala wa gundi bino birekawo ekibiina honorable naawe ekibiina kigenze mu bare knuckles mutabani wa gundi muwala wa gundi eno gyemutwala ekibiina gyekitwala oba akamyufu gyekatutte eggwanga just national states movement eri mu buyinza sentimental gyogenze wali so sentimental nja kugamba nti abantu bonna mu ggwanga baddembe okwesimbawo fe ugandan if you feel you have obusobozi competence the capability bw'oba olina attachment ku kintu osobolera ddala olina conviction to defend it oli waddembe to do it sijja kuzaawo mwana wa gundi oba mutabani wa gundi oba mwana wa gundi sijja kukizaawo nandibadde yes omwana wa gundi bulijjo asobola okupiikinga from alabira ku bagamba abaganda nti embwa enkulu era eyigiriza ento bala alabira ku birungi ku bibaddewo ku bisobose ku bikalubye nagamba this can be done like this this can be better so mu mbeera eyo omuntu yenna waddembe okwesimbawo omuntu yenna waki waddembe okwesimbawokasaba tagenda muntam bwekyabadde wane era yensonola kiŋŋamba tisangala kugenda mu sentiment si kubanga mwana wa gundi si tebalwana kubanga mwana wa gundi balwana because of indiscipline balwana because of indiscipline waliwo abaana ba gundi abatalwanyi ate nga waliwo abatali baana ba gundi abalwanyi Don't you think discipline is going to take over the party? Not necessarily. What is the percentage? Percentage yabalwanye yekana ku byalo ku constituencies eziwera kumpi nga 409 almost 500 constituencies abalwanye benkanawo percentage. It was negligible. Nze nokuyita 2 or 3% eyosobola ogitwala ku generalization munsi kankozesa ekigambo ekyo ogera buki kusobola ogaa nti 3% kyekiwa reflection of the whole 97% kubino bina ebyagenze mu maaso omuntu ayinza okwebuuza of course okutegeera waka nti tutegeera distance moved and the time bwotula wansi no reflecting ambyabaddewo did actually more persons than the litmus test of democracy. We did. You offer to have a any appointive. No. Nange senior cadre or NRA. Ne eya ingidemu NRA mu na kuwegu. To have a denga to sobola okuteekebwa on the same pedestal. To be judged and be voted. Tewabaddewo eyagambye nti gwe obaddewo mu NRA mu bbanga linene ogikoleredde system in memory kati gwe yitawo wiisi tekyabaddewo
Ero baba nga bakisazeho kukikola bwe batyo boba kyavudde out of the people's free will siwa chairman or party. Democracy prevailed. So okaka scientist kubisanje biddako ne maso je mulaga akaruka sigale bwe katika kusimba mugongo. Definitely okujja honga tukusiza emu kumpaji NRM kweyimiridde. Nga jugama tino tikakati tuchayimiridde kumpaji ya democracy. Afanana bwati tugere ku democracy afanana okulala. Of course democracy tetegeza only olina kulonda mu mugongo pase. Wayinza okubeerawo democracy afanana obulala naye ng'awa abantu opportunity to exercise their right of choice olinaabeera democracy. Naye kulwaleero democracy bwetukozesa yoyo owomuntu okusalawo okuwaayo akalulu ke by his right n'alonda omuntu kakati emu ku mpaji ennya NRM kweyimiridde kati olwokuba tukyatambulira mu nteekateeka eyo nja kugamba nti tujja kwongera okulaba nga primary ebaawo. Ebibiina ebirala simanyi bwe batambula naye nalabye abalala bo batandise dda okutimba ebipande ng'oboolyawo tebanaba nakola ki. We get a consonga ya human rights. It's a valid statement. Of course, Egwanga Uganda took it from United Nations, actually under United Nations, into the declarations of human rights. Mulimu iraka waya gamati, buli mtu aina edembe, okubeera nga alonda omuntu omukulembeze gw'ayagala. Nene kyetawo bold and underlined into under a secret or secret, but that secrecy. In like in quotes vulnerable. H current more universal equation. It doesn't. That is defined mumbera jiba oria gamba nti oli ava wa dembi okurunda. Bwetugenda okuba akalu mu parliament by a show of hands, for instance. Isn't that a vote? Is it by secret ballot? Do we vote on everything by secret ballot? No. There's a zero rules of procedure. No way. Those are human rights that you battle at the United Nations. Okulabanti, that secrecy in Nature Tasa. Connect at Komo, Mitsuich Nate, did it all, won't get up together. And soon as in jail, Honorable Margaret Nantongozua, again, Okori Abantu in Nakawa West, over how best she's going to represent a kind of representation over. Chikachi echo kulembeze chagendo kuleta after okwacha National Resistance Movement flag. Nze Moses Wamala, West Webidi agenda maso.